maso no kuangere kufollowing up embozi ya mwana mulenzi Joseph Nwashaba wemeo kumina mwenda yata obi ya sade ya tema omwana omutwe ono mwana omuto amalikidwa nga omugenzi kati Faith Chamagero yes oyo ekijjabwe emyo Masaka onaku ngolo twategeddeko ne betugenda okuzuula nti omukulu amyuka akulira polisi afande sabiti muzeyi yasobola okubanga ayateekamu ebiraato nakkirirako Masaka wano alabe embeera security Masaka eri etya era nga yafunye olukungaana awo n'abamu ku bantu abatwala district y'e Masaka naddala ku state council yaabwe ku main hall awo ne banyumyamukko katono mu meeting n'abakuumaddembe beeyo balemegeri basobola okubanga bahandolingamu ensonga zino era zimu ku nsonga zebayogeddeko kwe kwabadde n'ensonga zona omwana Faith Chamagero emboozi yono omukulu yasattiza nnyo abantu mukulu Nwashaba oluvannyuma kubanga yatemako omwana omutwe n'agusibako bulungi nnyo n'aba nga atakutwalira Kadaga Rebecca, right honorable speaker kwegamba the biggest part of the story has started nti okutema kwandibaddeawo naye ate gyeyatwala omutwe kyekyasima okutira eggulu lino okubeera nga lyamaanyi n'okutambula ennyo okusinza ku byangedde okuvaayo kisoka kya bina abakunoonyereza nga bayita mwogezi wakulira omwogezi w'ekitongole ekyokunoonyereza mu poliisi Charles Twine yavuddeyo n'agamba nti omukulu ono ekisooka kya byonna bakizudde nti si mulalu ngwebadde bakiruza kubanga baga bankwebedde emirundi ebiri omutwe nekizuulibwa ngaomutwe gwe mulamu guli soba gukola tegulina buzibu bwonna era bagamba si mulalu kitegeeza buli kyeyakola yali akikakasa ekyokubiri okusinziira ku banoonyereza baga nti obuzibu bafunyeemu n'omukulu ono bagamba nti omulenzi ono abataataganyiza mu kunoonyeza kwabwe kubanga ebintu byagenda abalaga tebikwatagana abatutte mu bifo eby'enjawulo ng'abagamba nti onnakulira omusango ogenda okumaliza ng'ate si waabagukoledde okwekitegeera naye nga bakyagenda maaso n'okuba nga bamwetulula to make sure nti batuukawo then ekirala baagala bongera okubanga bazuula ekigendera ekituufu missioni lwaki omukulu ono Nwashaba Joseph yatemako omwana ono Chamagero omutwe poliisi kyetaddeko ennyisira okutandika kyeyongera okunoonyeza baagala okubuuza what was the main issue missioni yali ki kubanga dilo yazuuliddwa nga teyagirimu yekka era nga okusinza ku poliisi n'abali kunoonyeza ku nsonga z'omusango guno balaga nti omukyala Melani Namatovu ngono omukyala wa Kojja Kitonsa owa Melani Habo Group y'omu ku baakwatiddwa officially era poliisi egambye nti yakwatiddwa nga ali connected ku mboozi y'omuvubuka ono Nwashaba olw'amasimu ag'enjawulo gebadde nga bajja beekubira obwekitegeera so y'omu ku baakwatiddwa naye poliisi egamba nekyagenda mu maaso n'okulabika nti ekuŋŋaanya ebyetaagisa byonna to make sure nti ensonga zino balabika nti bazifunza to make sure nti bazituuka ku nnyoge yaazo kalaini bakyali kawanvu naye nga yasoose emukyala Namatovu era nga waliwo ngono omulala gwe bali mu kulinnya akagere mpolampola era nga poliisi egamba nti saawa onna ajja kuba akwatibwa baagala kuzuula main mission yali ki lwaki omuvubuka ono yatemako omwana ono kiki omutwe omwana ono ye juze kitaawe omwana yavaayo Charles Ssenyonga n'agamba nti akooye okukuma olumbe agamba nti alisiza abantu mu kibuga ekijjabwa emiwaali ne mu kyalo wiiki nnamba okungubaga weeguli balina okulya balina okunywa agamba nti talina ssente akooye okubeerawo ng'akuuma abakungubazi wiiki nnamba yasabye poliisi emuwa omulambo gw'omwana bo basigale nga bagenda mu maaso n'okunoonyereza kwabwe okusira kutata omwana Pastor Ssenyonga oweri ekijjabwa e Masaka agamba nti nedda okunoonyeza kubeerawo banoonyereze naye nga bamuwa omwana wa muziki kubanga akoye okuma abakungubazi wiiki nnamba balina okunywa obuugi balina okulya omuceere n'obutogo ate esente ezitaliibwa agamba nti ajagenda okuva mu kuziika omwana nga takyayinadde ensimbi ey'okulya bwe kutyo bekulize wasu Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera tuli ku Uganda Lifestyle.